Ensasa geno ebadde mu gombola y'eryama mu disitulikiti y'e Budaka, abantu okuva mu kika kya Nagwere bwe babadde bakunganye ku mukolo gw'okutuuza omukulu w'ekika kyabwe. Okusinziira ku bantu mu kika kino, omukolo guno gubadde gunaatera okuggwa nga n'ekumbaniya wa Bugwere John Chrysostom Wayabire amaze okutuuza omukulu w'ekika kino. Kyokka ono olumaze okutuuzibwa n'asalawo okulambula ebimu ku byobuwangwa by'ekika kye nga wano enjuki we zitandikidde okuluma abantu. Mu kavuvungano kano waliwo omu ku bakulu b'ekika akoseddwa era ono atasiddwa omu ku basirikale ababaddewo okukuuma emirembe oluvannyuma n'addusibwa mu ddwaliro lya Budaka Health Center 4 okufuna obujjanjabi. Abamu ku bantu abadde ku mukolo guno mu kwogerako nabo bagambye nti wandibanga waliwo omuntu ow'ettima akasusa amayinja mu njuki zino. Enjuki gigobye abantu bonna ababaddewa ababadde ku lujja bonna ababadde nga baagala kujjula mmere kulya. Enjuki zisuumye nnyo era naddala nze ziinumye zonna mubiri gwonna. Mu kwogera kwe ikumbaniya John Chrysostom Wayabire akasizza Balaam Koyire ng'omukulembeze w'ekika ky'abantu ba Nagwere. Era bandagireyo nga bikadiro kuba bino nga yoyo genteeka okutyamisya kale tindi kumenya mateeka. Oluvannyuma ne Balaam Koyire Kidandaire nga yatuuziddwa ng'omukulu w'ekika ategeezezza ng'obukulu buno bwe buli obw'ensikirano era nti butambulira mu nju ya Koyire. Nze ndiwenkoba tende mpandika etinatyama namulondo nga mbuleko enkoba gyabiri mu bbiri ndinayo. Ku ky'enjuki ezitabudde omukulu, Koyire Kidandaire asabye abantu obutatya n'abategeeza ng'enjuki zino bwe ziri kugwa okumukuuma. Era ndiwa owangwa. Owangwa niyo guno wendi kubalaga. Nemudigi balumire. Ege tuzo eliyo na giri etimu isatu. Singa ndakere ni nkola kundu. Ndamuwa ine na tebiyo na angatu. Na anuwa na nuwe nkati. Yona baliwo.